abayizi 82 be batikkiddwa ku ttendekero li Harvey Institute of Health Science Nkozi amatikkiro ag'omulundi ogwokubiri era ng'omukolo guno gutandise na kitambiro kya mmisa ekulembeddwamu Reverend Father Charles Kiggundu okuva mu kigo ky'Enkozi. Father Kiggundu agamba nti abantu bangi basoma obusawo kyokka ne balemererwa okukola ebyo bye basomye. Olw'ofuna ebinaakukyanga ebikutomera mu mulimo guno ebizibu n'ebikusunguwa bingi bajja kuleetera abalwadde nga bangi bano bagudde ku accident bano bamuliro bano bakola batya bano bazaala obulamu obwo owuliranga oli mumativu nabo kubanga bukuwa okuyiiya n'okutetenkanya. Dr. David Mabirizi omutandisi w'ettendekero ly'abasawo lino alabudde abatikkiddwa obusawo okwewala okwenyigira mu bikolwa eby'okubba eddagala ssaako n'okujja ku balwadde ensimbi naddala mu malwaliro ga gavumenti. Si ddagala lyokka n'empisa zonna embi omusawo z'atandikoze teyandizikoze okujjako okubba eddagala naye n'ebintu ebirala okutabeerawo ku mulimu okujja leeti okwata amasimu mu time nga bakola services. Dr. Dani Nanoka okuva mu ddwaliro Enkozi asabye abatikkirwa okubeera abayiiya n'abakubiriza okukola ennyo obutaweera nga kw'otadde n'okunoonyereza okwongera ku magezi ge bafunye. We no longer employ enrolled nurses and midwives. So you also need to be up to date. Fiona Awol abadde omugenyi ow'enjawulo akunze abasawo bano okukola ekisoboka obutongera ku ndwadde eziruma abalwadde wabula babaweereze n'okwagala. Ono agamba nti ebitundu 7 ku buli 100 ku balwadde si basanyufu n'abasawo okusinga bannansi abali mu malwaliro ag'enjawulo olw'enneeyisa yaabwe. It says that 70% of Ugandans are unhappy with nursing services in Uganda. Did you know that? But you are supposed to be the next generation of compassionate healers this country and this world so desperately needs. Obusawo bukula buli ddakiika buli lukya so kati eno ntandikwa tubasaba byebujjakaawo bw'aba nga bafunye ebisaanyizo nga bafunye n'experience baddeyo bongereko kuba amagezi tegatta ate n'obusawo tebutudde buli lukya information ekyuka technology akyuka. Harriet Birungi Nsamba okuva mu Ministry y'ebyobulamu asabye amatendekero gano okwongera okutendeka abasawo abali ku mutindo nga y'engeri yokka gye basobola okuyambako gavumenti. Ono agamba nti gavumenti ekyagenda mu maaso n'okuleeta amateeka agafuga abasawo nga kaweefube ow'okutumbula ebyobulamu. As we prepare the next generation of health professionals, I encourage Harvey Institute of Health Sciences to continue adhering to the policies, standards and guidelines of both the Ministry of Education and Sport and the Ministry of Health. Mbakootera byonna bye tukola tukulembeze ekigambo kimu mpisa. Ekyokubiri twekwate Katonda mbakakasa tujja tuuka ku buwanguzi bwonna bwe tukola ki bwe twetaaga. Abayizi abatikkiddwa basanyufu olw'ekyo kye batuuseeko. Era nkuguse mu bunaasi certificate in nursing era tusuubira nti okufuluma kwaffe kugenda kwongerako value nga tugenze ebweru kubanga ku ssomero lyaffe lituwa most of the best skills in the world. And really the work which I'm serving outside it is so interesting because everyone I treat, she gets better and they come thanking me and I thank God for that. Gertrude Mutyaba, Agafeyo ku Spark TV.